abakulu mugamba ki mujye baliko first of all I respect everybody ali mu group eno simu bubi mukubonje naye mbadde njagala banne muleme kubanga ate mutulaga empisa zammwe ensiwuufu guys sisuubira nti mu group muno mulimu omuntu eyalakedde ku makya nakola pate nga gye nakoze oba mugamba yabadde flop oba mugamba nti sagabidde bantu sente how can you come ku pate ya munno ng'oyambadde shabe nga mu butuufu nkuwadde free entrance gwaga nti yabadde free entrance abalala nga basobodde okuyingira because they were smart tuweza kujja ku pate ya munno nga bw'oyagala kubanga gwebaga nti free entrance second how can you complain ng'ekyo kyabadde kyabwerere gw'ate ayingidde obusungu obujjawa kubanga bakuganya okuyingira tebakuggyeko na ssente zo obusungu obujjawa with respect si mu bubi ekitegeera gwoba olaba nti nze kyenakoze kyabadde kibi gwe ekirungi wakolako kyekiriwa banne you have to learn to appreciate kyola nti tukyali abantu tukyalemeddwa okweyongerayo mu maaso reason being tetwagala oba tetwagaliza ali tetusiima oba tulaba nsobi zokka tulabako wansi olaba ekirungi ky'omuntu kyakkoledde oba kyomuyizeeko olabenga n'ebibi byakoze bw'obi compareinganga olaba ebibi ebisinga obungi then you can complain bw'obanga tutaddenga sente mu kintu kyonna nga kyabwerere don't complain with respect ekitegeera saagala muntu ayogera by'ataategedde by'atalabye abantu babadde muno babadde babwerere tekuli yasasudde gwebangamba nti baguze table if you want to be a VIP person you have to pay teri kyabwerere mu VIP mwana mulina okwebereramu okitegeera naleese abayimbi bana abayimbi bana for free tekuli yampadde yadde ekikumi babasanyuse ku sente zange gwe ku muntu kummwe abali muno mu gurupu okujjako bembanyi mubakyali bange manyi nti balinamu muwogo mwe bali muno bembanyi tayikuuni gundi alinamu yanga tayikuuni alinamu sente mwenna abali muno ani yalapakiza ku muyimbi namwe miliyoni bbiri ajja muyimbire just to have fun nga si kivulu togenda kusoloza ku mulyango okitegeera nze saasoloza ku mulyango sira kye nafunyeemu wabula nafunyemu happiness gye nabadde njagala nabayira kubako nabantu mbeereko n'emikwano gyange fene emikwano emipya era kye nakoze kitegedde kati omuntu wakusingako zina engalo tezenkanankana man tetwenkana engalo tezenkanankana omusajja omukulu oweza emyaka 3-5 kwana ng'okompulayininga muze saafunye sente nze saayingidde nze simanyi baŋŋaanye wabadde shabe mwambale bulungi muyiko kwamalako obulungi sikitegeera lwaki mwampadde ku sente zammuleko kompulayininga mu gurupu muno banne muleke kunjogeza bubi mwala kunzulamize bagayi bange mwebeerere mu bulungi si mu bubi nze sirina budde buyomba nabantu naye temunyiziza nnyo mundaga nnyo nga mwe abampadde sere zammwe nti zibaterekere neŋŋano zibawa omuntu noba nga oli mugurupu ye tekitegeeza engalo tezenkanankana engalo tezenkanankana mwebeerere mu basajjamu abakulu abali mu gurupu nga temutegeera muveemu mugende with respect muleke kunyiiza baganda bange abalyogera nga mwana muli bambwa nnyo abamu ukanvin appreciate muli basajja bakulu muli muno n'abakazi nno muno bawula agasajja gakulu gali muno googera mwe muli muno abakazi mu gurupu muno ababoowulira nga mwogera bos mwerabisa naawe gw'ogamba otya omukazi nti fe tetwayingidde naye nga nazze eyalabe yalabe nga ngaba sente emirundi nga 10 okitegeera omuyimbi yaze n'ayimba sire gwe nalimba muyimbi yaze n'ayimba free entrance abantu bayingiridde bwereere neera okyawa n'okompulayina mu gurupu mwatukiza bubi nnyo waraf mwebereremu naawe maana naawe kenyini akompulayininga right now here gwe kenyini nyini wali ogabye ku sente n'oziwa mikwano gyo oba n'okola birthday party oba kiki oba kiki buli gweyita wamuwa sente oba bonna bajja ku mulugu baali emmere fona otuwadde ku sente guys want to respect guys ate mu appreciating ekyo nekiba kiriwokuba tofutoolulaga bunaku bwo buli nnyo mu nsawo zo ntoyina yadde olwataano ekitegeera nnafu tejinze bukyazijayoze uganda nga ba sente ekitegeera gwe nemegaa tugende ku flo tunyumire naawe tugabe sente tosobola tugabe miliyoni 10 yadde emu respect guys mwena mawarespekt mu gurupu enu naye wat olaba nti gwe oluwasitalo nnyo gurupu givaemu nze sifosi kabeera mu gurupu muno with respect tuinamu gurupu tuinamu emisege mingi
namuzivamu namu bichi face ngabye jalwa sente not one love mupe mu group mukole left ndo banze nafa oba siri emmere warafu mupe mu group mugende mwana mula kamwagala kunjokeza binayitira muve mu mugende nze sira gwe neguya kuba sina omuntu wendya kitegeera ne with respect mu appreciating eko tuigo kwa appreciating mwekumena kulike ya mpa sento bantu ana muzina ne nkola sente zange guys mwebelele muna mwana mwekwe fula badongo nyate omuntu okute chupa ya bia ya silingi 15 kuonya mpira ko kubira omukko manyira abantu kasasiro fetu chimanyi chwala anti Allah chatu wa sente tumwebaza Allah kumanya ya singa era Allah yobali nokubanga foto wa sente naye namwe muna dikiriza ne mudamu ne ya mwe nimanya nti omuntu have to appreciate the small you have akati ziko ina ka appreciating saba Allah wo mulunja agenda ku blessinga ne sente with respect tovola abantu bobo ina gabako ze chenkola guys nina ateranga bako with respect neso asanyu sansi yonna olaba ne Yesu gwe baba sindikira okujjo baya mamwa mutta kati nzani owaye nzani olaba ne Yesu gwe baba sindikira mwamu kube mitsumali mukono wara nzani man olaba ne Museveni abeledde we gwanga lero na paka lero tuso no lwa lero mwagala ave ku bukulembeze kitegeera kati mumveko mundaye bulabe batanjagala mugende era mumuntu mulimu emiyawo jejjo wa sente nga not love teri mukolo mugwe bakola mu ggwanga lyonna kebe mu America tegulinako VIP kijje kunze take it from me teri mukolo mu ggwanga kensi yonna kuba kyo beta VIP eyo VIP eba yabanene bokka era abasasudde entebe zitebo zaabwe batudde they are not complaining lwaki mmwe abatalina yadde 10 mwate mu complaining wali abatazifuna kusegede kati kusera afuna simamu abamu wa sente sipapa mu wa sente bali bapo wa sente fo bali bazitu wa de babucha mababa mwazi funa mwe mwazi funa guys you have to learn to respect people agenda sime bana Uganda kusegede nawe kanyini nyinyi aruwa na complaining waloga bi ku sente fo watuwa bo watu wafunye sente todda mu group muno kogera bya kisiru bera ngo omuntu omukuru obate wayingide it's not my fault abantu abayingidde bangi nnyo nga babwerere kuba ku mulyanga awo tubabadoere receipt naye tubabagambye nti omuntu wala VIP table VIP table mujiwulize esigamo VIP table oba osukumye ku balala oyino gisasulira kuba togera tula munaffe ate nga oli wabwerere otako tukubirawe enduulu otukuba amacupa mwabire byabadde mu governor guys bantu bawa mwenge wabwerere ogwo nanyo mwenge nakubira ku mwenge gwe chupa so is respect simu bubi gwechanyiziza nigalefu chove mu group mu bulungi ate chaba denti bulo mwai nokufuna sente sana gani na kugabira buli muntu sente nani badde mbaite ne musimba line ne bagabira omomu kyo chaba de chakasuka ayafu anafuna ya anafuna omukisa kuba gutegwa badde okwolo lindo omulala osoro funi ne walala man chekede kanu kaluru kakutabo with respect simu bubi temu nkwata bobe bannange comment na muno muno mada message zisoma mumu na abayomba mwalo abagama ati bagagga nnyo nenga totwadde okujja ku mu club omu kale mu abagaga wati mwasa sudde ne muyingira ngoma ni bagagga chekede no guys learn to respect people and learn to appreciate why to defer to inner sente tusaba Allah ne tubanga tu abantu respect and tubanga tu appreciate Allah chatu wadde ekitono chetulina segede so obato wafunye is not my problem mu VIP teba kya bwerere kijje kunze gwagama nti oli wa manyi nyo oyina sente nyingi nyo seze sina sente there's no problem kale kubali mu group muno abalowooza nti bansinga sente tukoleyo bato nze no muntu yenna ola nti azilina segera okanga sente oli mwana muto kunze ku sente oba gwakole mikole emeka kale kale hizo ganti oba waliko zeyo mukoro teka fote jo wano nange teka fote jo wange nga ngaba sente nawe tuwe yongo ngaba sente ato watu wafunye nga bantu baba dibanji nga tofunye sente si wuzibu wange mchitegira kumanzi nazigabize nalese haba wafunye bafunye goze lwaki gwe ka complaining haba teba complaining why not
kitegeeza nti gwe tewafunye tewayingidde wabadde shabe naweza kukeza kuyingira it's not my fault si buzibu bwange saabadde nawo naze saba musanvu n'ekitundu okitegeera kati gwe tewafunye sente tewayingidde tonenya